Kamalabino wa Buganda Charles Peter Mayiga asisinkanye abavubuka abeegattira mu kibiina ekya National Christian Students Association nga kino kye kitaba abayizi matendekero n'amawanga ag'enjawulo wamu n'abo ababa bamaliriza okusoma wakati mu kwekumaakuma nga bwe banoonya emirimu. Bano Oweekitiibwa Henry Ssekabembe, Minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza yabatembeese okubatuusa ewamu ku maddamula era ensisinkano eno ebadde mu kisenge kya kabineeti wano ku mbuga enkulu Bulange Mmengo. Ensisinkano eno ow'omu mbuga asoose kwebaza bano olw'okwegatta era n'abasibirira Entanda egenda okubasomosa omugigi gwe baliko ogw'obuvubuka. Naye omugigi ogusinga okuba ogw'omugaso mu bulamu gwe gw'obuvubuka, guno mugigi gwe mulimu. Ate omuntu bw'akaddiwa mirundi mingi abeera na mukuwummula, naye bw'asajjakula ebyo byalya bye bibala by'entuuyo ze mu buvubuka. By'okola ku myaka gino bye bisalawo onoofaanana otya ng'osajjakudde oba ng'okaziwadde. By'okola kati bye bisalawo. Mu mugigi guno mw'olina okubeera omuyiiya, olina okulemerako ku mulembe guno. Mugigi guno okusatu ne minisita akyogeddeko, olina okuba omwesimbu, abantu bakwesige. Oweekitiibwa Mayiga bano abasabye okubeera abayiiya abagumiikiriza abeesimbu ate nga bamalirivu mu bibakola kyokka baleme kwerabira buwangwa bwabwe mwe basibuka. Simon Ssenyongo, ojja kusigala ng'oli wa nnyonyi kazi nakinsige, ojja kusigala ng'oli wa nakinsige okutuusa ensi eno okugwawo. N'olwekyo Oluganda luyige, olunyoro luyige, manya ebikwata ku bukama bwe bunyoro kubanga bakuzaala eri bunyoro ebuwangwa bwamwe temubusuulanga. Kyabulabe nnyo. Mu kwogerako eri ekibiina kino, Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu, Minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuza, ategeezezza nti ekibiina kino kiri mu nkwatagana ennungi n'olukiiko lw'abavubuka ba Buganda olwa BYC era wano w'asinzidde n'abasaba okukola emirimu gyabwe mu ngeri y'ekikugu okusobola okuvuganya mu nsi eno ejjudde okusoomoozebwa okw'enjawulo. Oluzungu mulumanyi, musomye, naye bye mukola bizza envuma. Binaagasa bannammwe, binaakyusa obulamu bwabwe n'obwammwe, byongera ku nsi ez'enjawulo. Mugatte ebyo bye musomye, eby'eddiini bye mulina, mulabe nga musobola okukwasa bannammwe direction entuufu mu kubazimba n'okubasitula n'okukyusa obulamu bwammwe. Akulembeddemu abavubuka bano munnamateeka Simon Ssenyonga agamba nti ekibiina kino kyatandikibwa mu mwaka gwa 2018 n'ekigendererwa kya kulaba ng'abavubuka bwe bamaliriza okusoma babaako kye beekolera wakati nga tebannafuna mirimu. Ekibiina kino kyagadde oba kizimbye impact esukka mu Uganda nga twagadde nnyo okulaba nti tukyusa endowooza z'abavubuka mu nsi zonna. Sekibiina kino kirina impact mu Great Lakes Region era tukozesa ezimu ku nsonga zo z'otugamba nti abavubuka tetulina kwejaga na kukozesa violence okwogera ensonga ze tulina okwogerako, naye tukozese peace and dialogue. Mu ngeri y'emu mukuumaddamula asisinkanye Kapiteeni wa Uganda Cranes Emmanuel Okwi era nga mu kutangaza ku nsisinkano eno Oweekitiibwa Mayiga akkaatiriza obukulu bw'empisa mu buli kimu bannabyamizannyo kye baba bakola basobole okutuuka ku binene mu Uganda n'ebweru n'asaba abantu okukozesa obulungi ebitone byabwe. Emmanuel Okwi ono yasambirako mu mipiira gy'amasaza era bulijjo mbadde ngamba abasambi b'omupiira nene bannabyamizannyo abalala bonna nti tosobola kumanya mukisa gwo we gugenda kuyitira. Bw'ofuna omukisa okubeera mu lusamba lwonna, kozesa ekitone ekyobulungi. Emmanuel Okwi, omusingi gwe gwava mu mpaka z'emipiira gy'amasaza egitegekebwa Obwakabaka bwa Buganda era wano w'asinzidde ne yeebaza Obwakabaka olw'enteekateeka eno eyamusobozesa okutuuka ku kyali akadde kano. Tulina abasambi bangi abatulabirako n'ab'ebyemizannyo abatulabirako, so tuyina omulimu ogw'amaanyi okulaba nga tusobola okubagaidinga okutuuka ku bitone yaabwe. Naye nga bw'oyogedde ogambye nti discipline kintu kikulu nnyo. Discipline kintu kikulu nnyo mu buli kimu kye tuba tukola mu bulamu bwaffe obwa bulijjo ne mu kisaawe gye tubeera. Mark Jackson Kasule, BBS Terefaina, Ageesigika. Ensonga z'embuga zentutte mu kuumula.